Sebo, Lule, ndi musanyufu nnyo era mbeenyumiriza mu nnyo mu bulamu bwa babiri mu. Kubanga muli kyakulabirako kirungi nnyo ekyenkyukakyuka. Okola n'abakyali amaka agamu, ebintu bikola bulungi nnyo mwati usitaddala embeera yonna. Tomanyi mulimu gwatukola mu waffe. Ewange, nze ne mukyala wange tuli basanyufu nnyo, abaana basanyufu ate tuli balamu okusinga bwe twali. Nze katabani ka kansa new day. Ka ebintu kabikuba kudinda ku somero. Nze ninze mubonero. Wakati yao tisa kumaleze nisonge ni kuwa mkulu nyo. Omusajja musa ni nyama. Kunyama. Wafira. Kanjire runo. Aba, bataka. Nze tesa. Kunyama enu. Buli omu abeeko jasibako atwale ku mwagalwa wa waka. Yogedde kikeerezi nnyo. Mpozo wange namutwalira magumba. Ni abaana kikulu nnyo abantu baffe batwalira ku nnyama. Ne balyako sinakino eno njokye oba jasiku. Kubanga abantu baffe awaka omukyala n'abaana beetaagira ddala ennyama eno n'amagi n'enkoko olw'obulamu bwabwe obulungi. Kisaanidde bannange. Naye nze ndaba tekyetaagisa. Tutuule eno, nzuula ennyama yaffe, ewaka ne tuzzaayo mu kkuto. Kaffe kye. Kakati mbuuza, obwo omala ennaku nga bbiri ssatu ng'ojja wano oli omukyomo, musaasanya ssenenga mmeka? Oli tukoza ssenenga kanaana. Kanaana? N'oluusi nno okusingawo okwo. Kisinzira ku buwoomu bwa kanyama. Kati awo bumala ewiiki esabbiiti ennamba nga bwe nakujja n'olya n'ojja n'olya oba musende mmeka? Okiraba? Nibaziwerera ddala ezo. Nze munteesa. Okay? Zikwate, gulamu akanyama twala waka, omukyala alye kkooce, oba alyemu awoteeka ssupu. Kubanga bakyetaaga nnyo mu mibiri gyabwe okubeera nga balamu bulungi. N'abaana. Bakyetaaga. Ntongo. Wangi? Nkusuubiza ngenda kuddayo ewaka. Nkiteeseeko ne mukyala wange. Amazima. Tulabe ekyo kikolera. Bwana Lule. Lwese. Wangi mutongole. Kakasa nti mukyala we ali olubuto. Omufunya ku bintu ng'amagi, amata, ennyama, aliyeko. Bimuyamba nnyo omukyala ali olubuto asuubira. Kubanga abanga abamugumu. Ne watuukira okusumukuka. Abeera mukyala nga w'amaanyi. N'omwana gw'azadde. Abeera ddala nga wa muziizi. Ate n'oba abanga ali mu kuyonsa. Kiyambira ddala. Nabwe kityo ng'amba. Kwata ennyama ng'ekyo wali mukyala wo. Aliyeko. Oli mutuufu nnyo omwami Kiyimba. Era nze okusinza ku by'otunnyonnyodde. Kati ekintu ŋŋenda kiteeka mu nkola. Kigende talatiku. Sekitto, jangwa nno ne caayi wo. Kuba ddi agaato n'ensimbako? Fukamira, oyagala nkuwe ng'oyimiridde ssebo. Oba yessema. Nkugambye. Abaana. Gena kwatira ofena. Yanza. Owange. Sooka ombuuliremu. Ekyemisana kyagenze kitya ne mwami Kiyimba? Ho! Tokyogera nako. Kyova atuuse n'osirika. Tokyogera nako kibadde kiyitirivu sikirabanga. Era nga we nfunidde endowooza egamba tusaana tukyuseemukko ku ndya yaffe wano ku ngeri gye tutobekamu enva zaffe tutandika okulyangako ku nnyama ku nkoko ku byokulya eby'enjawulo kimanyi oba gwe okiraba otya ekyo naawe kirungi nnyo naye ate munnange mwami Kiyimba akozeemu omulimu ogw'amaanyi Bino byajja okutulambula. Akoze omulimu ogw'ettendo. Baagukoledde ddala. Era nange ngulaba kati njagala obufu tusooke tubuteekawo mu kukyusakyusa ku nva. Tulye ku nnyama, tulye ku nkoko, tulye ku nva ez'enjawulo. Nakizudde nga birimu omugaso munene nnyo. Awo nno kale. Naye gwe bino bye badde ogamba abaana bawoomerwa nnyo ebijanjaalo n'ebinyeebwa. Okuyiga tekuggwayo. Nze bwe mbadde mmanyi. Naye ate ekirowoozo kya mwami Kiyimba kirungi. Era mbadde ndowooza. Okendeeza ku budde buno bw'ogenda eri mu basajja bannomba okulya ku nnyama.
Tulowooze ku nsonga eyo gye yayogeddeko. Kati okirabe ekyo ky'oyogera kyennyini nnyini nnyini kye mbadde ndowoozaako. Kubanga bwe ndekera ogenda mu bukuukuulu eyo kuŋŋaana ngeyo ku micomo kinnyambako ate ssente ze nnaalibadde nfulumize eyo okubeera nga ate zetugulamu enva ezo ninkumawoko n'akanyama. Nimbeera nga nsobola okugira nti nengulayo enkoko ne tulunda. Ssente ezo zennyini. Icho chona chitai na chitegede. Ate yo chigira tu yamba nyo nga familia fena. Chitufu nyo. Era msede vijia mase. Tupa tugenda peda bulungi. Webali nyo nange chuchena tunuli. Tugenda kole icho. Ude mkwano, ude yu. Mshara lule. Kulika yu tata, Brian. Kulika nawe. Kukia sobora. Ude mkwano. Akati, kano fika nyama kamu kimbali titi. Waka kasa. Manyimu lena manyi dante nyama yu. Sasi nze na vana. Echo chileke. Buli kintu kiba n'omulundi gwakyo ogusooka kati era nze kano ke kaseera kange. Omanyi nagoberedde nnyo ebigambo bya mwami Kiyimba bwe yatubuulidde era n'eyazzeemu n'akitugamba nti buli musajja agwanidde agula ennyama atwala waka balyeko n'abantu be olw'ebiriisa ebirungi ebigirimu n'obulamu obulungi ate naddala kati gw'alina ensonga. Take a one. Hey, Kali.